njagala abantu babiri bokka bembuzaayo okuwulira mu ggwanga lino nga bavumirira ekisiyaga kuba be bawaniridde abavubuka kuba kati biri nnyo mu bavubuka actually 95% abali mostly affected bantu kyabo bavubuka asokera ddala ogabyagala ki njagala abantu babiri mu ggwanga lino abavubuka kwe bayimiridde we basituka ne boogera teri abalumamu njagala baveeyo bakivumirire era basomesa abaana obi obukirimu asooka honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo kinene totugamba Kyagulanyi akolanga ni mugwanga wano mwamuma n'obulumu njogera ku kyababu njogera sebo neda sebo Adam Kungu Adam Kungu Adam Kungu njogera ku kyababu vuka ku kyabaze ku kyabaze kandika na Kyagulanyi ku kyabaze Kyagulanyi emini saba vuka Kyagulanyi akuri abavuka mu gwanga wani ku kyabaze neda sebo Kyagulanyi neda sebo twakala ku afiringa ku generation eriko ononya ani gubapi goba ulirira mu Uchiwulira uchiwulira ani kwa ulirira kati abagambe ki Adam Kungu kamaleyo.